munyumye choka mulabe fe bie mutwambaza twafuka bizonto tuchikiriza na yatera namwe muri bizonto singate mubade mwandi bateka ebyo tubiveko katubebaze timwe barokoja bazontonga fe gwetu nyizizanyo atusonyiwe tubate tusaka tuli bizonto kale mwekubire komu bugalo. Bizonto update neforongoto mumusekera nyuma bino bye bibaddewo munsi ya jjajja emyezi egiyise. Emanuela yave Nigeria ku myaka 11 najuza Freedom City. King Mike ku myaka ngana nafuna abantu mukaga bokka. Tumbavu. Mu mwezi oguwedde Winnie Nwaji yakuba omuwala oluyi enkeera n'akulukunya amanyuma gagaakula ne gawola ku kaana akasini ey'okusatu. Tumbavu. Embona ya Kenzo Rema Namakula ekinyonyi kisebunya kyagibojjogola era tekyakomaawo nakati kikyabojjogola nga bwe kiwuuta omukyuzi. Tumbavu. Ebyo bye bibaddewo mu kiseera ekiyise Volongoto update zikomya. Kale jangu jangu eno gwere mu mwagalwa wafe. Jangu jangu eno mwema jangu kenza kulinda. Jangu jangu eno gwere mu mwagalwa wafe. Jangu jangu eno mwema jangu kenza kulinda. Mama malu wafe wa masa malunji nobu nyobulunji rema jangu kenza kulinda. Jangu ze kumwana tomu zala womo kenza liena kaba rema jangu kenza kulinda. Tobanga bujingo eye swaza swaza naduka makagerema jango kenza kulinda. Kalewe wao wakati mchitambire cha bizonto nga nebi uliriza byandibanga bizonto kubanga birds of the same feather fly together. We wao fena tudemu titumbavu ya wamu tumbavu bizonto banange mwemulese omuwawabirwa checho dala fetu zena bawawabirwa naye nga banji banja ulo buli omuno musango gwe bakomererwe sokera dano muvubuka fresh kid okweito mwana we myako musambu chokanga afana na satu mukaga bakomererwe nenzi zako fresh daddy okuja mu music nga mifo chokuimba aborobota aborobosi bakomererwe nenzi zako fresh jaja omukazi omukuru aina abana nabazukuru ne basezala nabachi okwekole bitajja mbatu bakomererwe sinza kuleka musumba bujingo kuleka jalano kuva makage chokana langira mama we gwanga lino pambo bupamba bakomererwe kanga teko mugole we nantaba olwokuloga logo musumba namuleka mukasala kubo akomererwe sinza kuleka yo bantu bonna abazo wanu musekera nyuma ati mumata makula mutya abakwata sente ne muzi sambi ndo bitategerekeka akomererwe katuzeko bajjo na bitekisi olwokubuza olwokubuza kwebuza buza ne banonya wali sente nga abazaawo nga befula abalumirirwa abantu bakomererwe nziza ko full figure okuvuma nga abantu nga bwabawe mulanga alabaza ntiche chimufude serebu akomererwe namu abatudde munonga muze ne kaba namwe namwe sisobola kubera bira bakomererwe nabakazi abatudde kumunonga abasajja bemwina mmanyiti bafumbo sinza kubaleka yo mabega bakomererwe wewawo byokubakomerera sisobola kubimala yo. Okay tugenda kuba wakayimba akakambwe nga bizonto akayimba akatalimu kusasira daba inja tugame nti bizemu nga batwegatanga batugamba nti tubasabira mwena abase wano mudeye kabulunji betukomyawo buligwe tunyiziza atusonyiwe muchimanyi ntinofe tuli bizonto kati mwera bano mwena
mwebale nyoku twagala muti.